mwe abamanyira Bobi Wine mba ali Ukraine yako bisemizinga nebifanani mwe musobola okusala wadogende Kongo bwe mwamuka mati Bobi Wine wali wangu gwe tambula ogende mu lutalo lonakale genda mu lwako niyo Northern Uganda lutalo tukikamu mwabata mainti omwana oyo kyagulanyi alina pulani egenda okujja ko President Museveni ezo connection ezamutuusizaawo zagenda okozesa gavumenti ya mwami Museveni okuvaako ndaba abawagizi ba bebe kulu mumokinga Bobi Wine mbu yekubyasimanya ebifaananyi n'emizinga mwe mukyali ku levu eyimba nyege nyege oli abadde yitale abazungu bamukubira engalo ali ku international platforms mwe muli mu nyege nyege obutegera nyege nyege tewaba muntu abuusabuusa Bobi Wine okutambula obutambuzi n'agenda n'atuuka gye bayita Ukraine ebeera n'achievement n'abaawo connection ekiraga nti gavumenti z'abazungu zimuli mabega era anytime naawe kisobola okwabika ne mugifudde emboozi kati bebe kulu kyamanyi emutima akiwulira alumwa bebe kulu levo za nyegenyege Bobi Wine levo za international scenes ali Ukraine Bobi Wine ayinza kuba ali muntu esekanya za Russia ne Ukraine okumalawo olutalo ebyakulwanyisa bwe Ukraine then bijje Uganda bibayambe Bobi Wine okwekubya ekifaananyi n'omuzinga akulaga signal nti ssaawa yonna njireeta Uganda ali eri apolota bazungu bajje bamuyamba okulaba nga bajjako President Museveni nga gwe bebe kulu mulina levo ejereka Bobi Wine gwali mu nyegenyege nkulabye ku macyango otaddeyo obusajja nga bukola ebyembyone ku peji yo mu nyegenyege bebe kulu nyegenyege atasala na kiwatule oluyimba otagenda kubuuka YouTube munyumya achievement ze muyina mbu tulina nyegenyege ana mudawu na musekera Bobi Wine ali mu international yakava Italy ali Ukraine agenda France ali mukusakira kulabanga ajja leta enkyukakyuka mu Uganda bantu mwe mubere serious muve ku Bobi Wine kyasanya akimanyi buli wako ate kifaananyi n'akyekubya akulaga nti anytime nawo kyabika ne Museveni wate obote buya munyoma yakisinga kusawe entebe n'agamba ngo musika uto yafuga atya kakati history repeat itself kati Bobi Wine byako ate mubitegeera famamanyi revolution fefe kaba bitegeera kya bategeza nti agenda okola naye ate ekinuma mwe abanyegenyege bebe kute muna bayise yogera ku Bobi Wine kubyakola nyegenyege Noko ate bitundu bali nobitaka ku page oli mu level za nyege kyusa bulamu bwani. Gobera mu level za mwezanya nyege noli abira ku international level buli omwe awe munne emirembe. Ne mutujie kaka janja. Bobi Wine si level za mwe. Zinalaga mazenze kali no authority mu ogera ko. Kubanga mwe political professor na analyst. Zikati mbagambi echiri wo Bobi Wine ali mufumbira afumba. Mwe banyega nyege Bobi Wine ali mukolera mu abatase. Bebe kuu utamuina abawagizi wa Kagamero. Ne bebe kuu utamuina moral authority yogera ku Bobi Wine. Kwa Bobi Wine si level ya mwe. Level za mwe. Nemu bayimbi bayuka. Bobi Wine kachari muhimbi. Bobi Wine international. Chofula angawa mkri. Ye mundu ye kasu ulo genda Ukraine. Afu na chifana nyecho. Kale mwe. Kale wabawo mtu mwela achu. Kale mwe mtu wete na chifana nche Kongo. Bebe kuu njaga wete chifana nche. Bebe kuu wete chifana nche Kongo. Chofula utawo le Kongo. Utawo lina wa mku ingiramu. Omusajja ali international. Kwa yandiba. Chimanyi bebe kuu mutimu urumu ero swara. Ze chimanyi burungi. Nti olumwa ero swala te kisajja kyakuleka naye muna ebiba bya Mukama Katonda atokolima gumuna abera mu nyeganyegezo noli abere mu Ukraine abere mu Italeza enja ulebewo mu abagala situago eyo sigi nebaraga nti kisikya yabisedda ateze semana gogera mwa manche mulimpa professor mazo kulanga na bibai